الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من جاءنا بالهدى محمد صلوات ربي وسلامه عليه وبعد أبالي منا كسلام تي في غولي جوناتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقول ديبوا فيبونو بمان يولون جي منا تكوماو أوبا تجيا أو كوبيرا هنغا تجيغا na yabuli lutujo kuyiga tuba tusubira nnyo gwe munnafu kutambudde nawe nga ku 10 lye tusomeseza okyusiza ka ebisatu obe bibiri fenne yebera nsonga nkulu nnyo gye tuli era libera sanyu pitirivu gye tuli betubera nga tulina kye tusiza eri eggwanga lino mwenna muterere mutebenkere bulungi tutandika okubera nga tusoma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu nate Chabulijo mchimanyi nti nze napata na okuluwana ganano kusomesa echo chensobora kubikuwa tagana ni mpisa. Echantu wala kumpisa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mubintubi ya jana biyo ya tugama tibuithu li utamima makarima al akhlaq. Allah ya antuma mberi nganziju uliriza naba antumbabulire iramba tegeze mpisa. Ezo eze gombesa. Empisa eze gombesa, buli kintu kirina empisa zaakyo. Omusuubuzi tosobola mutwala mu mpisa za kulima era akaluubirirwa. Nabwekyo nno olwaleero mujjukire nti omulundi gwaffe ogwayita twasoma ku mpisa z'okulya emmere. Ne tukulaga nti omuntu mu mmere mwagwira oba mwaweerwa ekitiibwa. Songa ate mmere kintu kyangu osobola n'ogyetegekereka ewuwo n'ogiryanga bw'ogyagala oyinza n'ogaa njagala nga gye baafumba ewaagundi naye osanga omuntu agudde mu mmere olwaleero obe emirundi gino darasa zino nga bbiri tujja kusoma ku mpisa zino ez'emirundi ebiri esooka tujja kusoma ku mpisa y'omuntu ayagala okuyiga bw'ateekeddwa okweyisa kubanga tukyesanze olwaleero nga abaagala okuyiga batabuse ekyokubiri tujja kusoma oba leero oba olulala lwonna naye emisomo gino ebiri tujja kusoma ne ku mpisa y'omuntu kugamba tweyisa tutya kubasomesa baffe oba oteekeddwa kweyisa otya ku bawaalimu bo oba oteekeddwa kweyisa otya ku bamanyi ab'eddiini tulabe kuba tukyesanze nga enneeyisa mu bamanyi b'eddiini Irusi tekyanyuma nnyo mu bifo ebimu oba oluusi enyuma. Olwaleero twagala empisa z'omuntu agenda okunoonya okumanya oba omuyizi agenda okusoma. Omuyizi asoma. Kubanga kya buvunaanyizibwa nnyo okubeera nti omuntu yenna asoma afaayo nnyo ku kubeera nga yeeyisa mu nneeyisa esinga okubanga nnungi nga ya buvunaanyizibwa eri abantu bonna baakolagana nabo. So mu ngeri efaanana bw'etyo. Yetugamba tulina okusala amagezi gonna okufaayo gy'oli tukusomese empisa ez'obuntu oba empisa ennungamu obeera omusiraamu omutuufu ow'obuvunaanyizibwa. Olwaleero nno tutunuulira empisa z'omuntu yenna bw'ateekeddwa okubeera abeere nga yeeyisa bw'atyo. Ekisookerwako ddala mu mpisa z'okunoonya okumanya oba z'omuyizi ayagala okuyiga alina okubeera ng'alina obugumiikiriza. Mugana wange ekitiibwa, mukwano gwange, koowoola obeere mugumiikiriza mugenda okunoonya okumanya. Era bwalimu bonna be tulina mu nsi muno singa buli omu akubuulira biki bye yayitamu okugenda okusoma la hawla wala quwwata illa billah. Ate kino njagalo kibategeeza abooluganda kizibu nnyo okufuna ekirungi ngoyise ku ndowooza y'abantu abamu gye mukozesa nti kaweweevu abasomye bonna ne baba tebasomye irimu ya ddiini bw'obabuuza nga bali kubuulira okusoma kuno kulina ekizibu buli levo gy'otunamu olowooza nti yennyangu omwana bw'abeera mu nasale bw'alaba abapiwanu ng'okuwandiika bo bawandiika buwandiisa awulira emirembe naga ninga bawandiika bulungi singa nange ntuukako mu piwanu ojja kuba mmaze omulala bwayitawo ne yeeyongerayo bwatyo paka ku university n'ogenda ng'ofuna okubeera nti weetegereza okubeera nti
buli kimusi kyangu buli wotukalefe ekaluba ekisinga kuba ekibi nti abantu abo abatagumiikiriza mu kusoma abantu abo abadduse mu masomero ate batuuka eno maaso ne baagala okukola ebyabo ababisoma bo nga baali mugumiikiriza ekyo nno bannange kyabulabe nnyo mbeegayiridde mwenna abali mu kiraasi abasoma nammwe abasuubira okusoma mukumiikirize nnyo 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 tubeere nga tufuna ekyenjawulo omusajja omu muyimbi yakozesa obugambo butonotono naye nga bwewuunyisa baali bamuyita Abutamamu Abutamamu be bamu ku bayimbi ab'edda oba abatontomi enjogera ennyangu yagamba mune n'agamba ndi dharini analu mayunalu min alula muganda wange ndeka ngende nsome nfune ekyo abantu kye bafuna ne bafuuka abawaggulu oba ekyo abantu kye bafuna nga kyawaggulu n'agamba ebigambo bintu fa sa'abu lula fi sa'abi wassahal fi sahal kyokutuuka waggulu awo osome obeere omukugu kizibu kinene era si kyangu nga mu bwangu gwe bwonoolowooza n'agamba naye bannange mmwe bagundi turiduuna idiraaka almaali rakhisa mwagala mufune okusoma mubeere abantu abaggulu nga mubifudde bya layisi kujja buzi n'otulawo n'ogiragiramu oti n'otambula n'ogenda n'agamba nedda mukulu walabud duuna shuhdi min ibra nakhli ashuhdi huwa alasal gamaga nti si kyangu kufuna muyisi ng'ogujja mu njuki naye ng'ogujjamu mu bwangu agenda okuwakula omubisi gw'enjuki oba ayagala oba tayagala zirina omulumako n'alyoka agufuna kati n'eirimu eno gy'ogenda okufuna gulinga mubisi gwa njuki mwe muli enkuba mwe muli amazzi mwe muli omusana saamu enfuufu abamu babakuba ne ku kibooko abalala babajerega fiizi zibula golaba oti sijja kutambulanga mukkuba okubeera nga noonya fiizi nze nabikooye eyo swaburu so buli lwolaba nga omuntu yenna yasoma buli lwolaba nga omuntu yenna nga asomye mmanya nti yakola omulimu munene nnyo ogw'okugumiikiriza kyobola nga allah subhanahu wataala naye yatugandi ya ayuha allazina amanu abange mmwe abantu balamu usbiru wasabiru warabitu wattakullaha mugumiikirize era mugumiikirizise mutyene allah subhanahu wataala tujja kubeera nga tutambula bulungi laallakum tuflihun eyo nno yensonga egyobbawo okwesiima mubeere nga mweyagala mbeere nga mubeera mu mbeera ennungi ey'okubeera nga wagumiikiriza bannange yenna yenna anoonya ekirungi ateekeddwa okubeera ng'agumiikiriza obeere ng'ofuna ekyo kyoyagala okumanya obugumiikiriza obwo bunene n'olulimi lw'oyogeza lugumiikiriza okuwangaalira mu mannyo ago g'olina si mangu kuba n'amannyo g'olina kika ky'amaggwa gali awo era ng'olulimi erinnyo nga lyafumiseko olulimi n'ebirango bikola omanyi siyogera bulungi olulimi neerumye sijja kusobola kulya bulungi neerumye ogenda onyonyola nti era nawo nalwolwekyo tuyambe muganda waffe gwe wenaali awulira ng'oyagala okufuuka omwalimu awulira ng'oyagala okufuuka seeka awulira ng'oyagala okufuuka dokita tuyambe ogumiikirizeeko obeere musomi si byakufuuka bufuusi gyobala atufunye kati ekizibu abantu bangi bafuuse abasawo saagala kumanya bye bakuŋŋaanyiza ne bye bakozesa naye nga oluusi obusawo yabwagala bwagazi n'ebino ebintu si byakwagala byakugumiikiriza mu mpisa ezo zonna ez'okunoonya irimu olina okubeera omugumiikiriza empisa ey'okubiri al ikhilaasi ikhilaasu kitegeeza okuteekayo omwoyo gwo n'enniya y'ennungi nga bw'oba ogenda okunoonya irimu ddala olina enniya ennungi olina ekirungi ky'ogenderera kyetuyita ikhilaasi nti oba okweyisa obulungi okwo okuwaayo omutima gw'omulungi abantu bangi bagenze mu irimu naye ng'alina gwagenderedde kaŋŋende ensome bandabe kaŋŋende nkole bwonoobeera ng'ogenderedde ku ekyo kyonna kubeera nga bakulaba oba nga gwe omunoonyi wa irimu kubeera nga olina gw'olumbagana kuba kati olwaleero tususizza okulumbagana
buli omayi nagwalumba gundi tayasoma gundi aliwati gundi aliwati gundi aliwati wange gundi tayasoma gwa musomesa mbega yiride tetuddayo kubera nga tetuna ikhlasu nakam nolwekyo bera nga ekigendererwakyo n'okutambula konna ng'ononyamu ebintu bisatu ononyamu okumanya n'ononyamu okutuusa okumanya n'ononyamu enkomerero ennungi wa Allah subhanahu wa ta'ala iyaka wariya toteekamuka bandabe mu girimu yo tosamuka kati yatebe n'abankati mubananda babatya aha bye bandi boyagala bakulabe tosamuka bampuliri tewe tosamukwera kubaka tulwale lwakimbagamba kino tibatulapo le ilmu netunonyezana bo ilmu bannaffe abamu omulimu tugukoze bulungi namwe mugukoze bulungi mwebale nnyo Allah bawemu naye muntu kayo okuguwaayo ate ikhlasu ya fenefa mbega yiridde tukwate bulungi omulimu nga tusomesa ebyo Allah byayagala tusomesa ebyo nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam byasomesa era nga tubuulira abantu ebyo bisaanira okubeera nga bibabuulirwa نبي محمد صلى الله عليه وسلم يتقامتي من طلب العلم ليجاري به العلماء أو ليماري به السفهاء أو يصرف به وجوه الناس إليه أدخله الله النار أدخله الله النار رواه النسائي وحسنه الألباني في صحيح النسائي حديث أي النسائي يجوغيرا Hadithi ya gamba wedi. Omuntu yenna asayo omwoyo nagenda anonya ilimu. Nenga bino wamanga bimu nonye sa ilimu. Echisoka liyujari ya bihi alulama. Aswaze, avuruge, ajirege, abawalimu, oba avume walimu banne, oba akakanyiba walimu banne, echo, si kirungi na byagandi muntu bwajinonya elimu ngache kimutute obecho okubiri au liyumariya bihi sufaha oba araga abatamanyi abafukenti yewanja wulu abantu abatamanyi abatategera bitambula bulungi bagenda oyo yayitawo oyo seka wange oyo yegundi ngabye bigendererwa mwawule bintu bibiri walu abantu boku bimuteka kongaita bibiri kira tabiyaga twali tabu oyo atambula gene mashallah Allah msasire Nebo abula nga chechari ya chigendele wache nga chari na chechoka. Au ya sotuna bihi ujua hanansu. Waya gala mantu machukebo na bagamitu ya yali wo. Festuina wa mwari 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 wo. Adkhalahu Allahu nara ehu malqiyama. Allah jamu ingizi ja ehu mwari lukuna kune nkomele wale yadhu billahi min thalik. Nolecho banange mwabano nyayirimu. Tirezo mutimago. Bela ni ikhlas. Ngo uchono nyamu cho. Kudza bantu awa Allah subhanahu wa ta'ala. Kupaka tufunye obuzibu lwaleero. Buli omu na dala social media yenu yaleese obuzibu. Buli mwalimu omwalimu noyo gwe tulowooza nti mwalimu. Noyo ayeyita nti mwalimu. Noyo alabikanga omwalimu. Bonna basanga bali okwo nga tebitegeerekeka. N'ogamba ani agamba kino. Nebwo obuuzo wa igundi ekigendererwa kyo kiki? Kati olwaleero topic zivayo buvi olina atuma topic yao naga ndino topic kati banoti abubu basomesa bukafiri no gambo wa chichi chino abubu basomesa bukafiri echo ne mu Qur'ani te kirimu muganda wange babo yagala ebiri mu Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yatuwe bintu bingi nebi muna atulekera amagezi gabyawule nebi muna abitulekera bitubereere mu mbere za bulijjo So nebi la biba mwebili mkuruani ni yenga guwa kutegera koko ya kufunda kubyo. Kadwe kuwele kufunda kubyo, utani kwa kuroza ntisebili imu. Akadebe kari tuuka, bubanga echi nito chimanyo ganti echo nze sichi laba angamu. Toka banga nte chiri imu, wabanga echo sichi tege ila burunji. Na hiba ganda bange, situmanyi biaba bigendiri wabyo, daloba kula ikhlasu, wababa kula ikhlasu. Mwani bandange muna nsonyo, ndi kubano unyayiri imu. Bajino nyine ikhlas tusobola okutuusa ebigambo bya Allah tufune jana ne mulimu abakabe na ikhlas mulimu abajitambuza bulungi abalatu bajitambuza bulungi nolocho min adabu talibil ilmi mpisa za ilmu al ikhlas kwe kutukuzwa mutima gwo ngononya jana ononya kungamya bantu ononya kulongosha wakati wo ni Allah subhanahu wa ta'ala ensonga yokusatu al amalu bil ilmi yirimu tujikoze seko
irimu yafeyo jituagara tujibulira abantu tujikoze seko eja kubera nga tukolera bulungi nnyo okubera nga tubera bulungi insha Allah taala nolecho mbega iride betuba nga tutunulide irimu eyo mumbereze enjawulo tujikoze se munkoze sa enetu yamba insha Allah taala nolecho alhamal bil ilmi nabi sallam yatugamba nti ebintu byonna byonna ebikola ki ebi obatu sokatufune no hadithi ejo tuyamba obulungi ennyo sokatufune hadithi negeno tuyamba obulungi ennyo nenga situna bakufuna hadithi egenda kutuyamba obulungi ennyo njagala tusoketu mulemu kubanga empisa zo omuntu anonya yiri mutetu tujja kuzigenda speed tusoketu mulemu lyo mwagenda nnyo kulendo lwa amazzi ate tumale tukomewo tujuze yiri insha Allah subhanahu wa ta'ala.